wulira ekizuka. Abajansi bagezaako okwerwanako nga beebuuza ebintu ebiri okubakuba tebabitegeera, kwe kusalawo nabo okujjayo embwasi. Ebintu bikuba amasasi bireeta ebintu ne bireeta zibiri ze bayita z'emizaire ezisingirayo ddala okubeerera akabi. Okwekananga tanka z'amagye abasajja ze babadde bayungudde mukwano gwange. Ebintu biziteekedde omuliro. Ebintu biteekedde tanka z'amagye omuliro era okukakananga helikopita enunula abajaasi yino ereeteddwa. Bagambye nti nno wano wafiira muloge, katudduke tuviire ensozi zino ez'Embale zitabuse. Omuzimu gw'Embale gutamye bugo ne balyoka baweereza ekizuka. Kabuze kata ne kikwasaamu munnamawulire ono. Munnamawulire abadde agasaka ekizuka kabuze kata kimulandinge ku mutwe era agumazizza mbiro. Bannamawulire wuno basazeewo okudduka beekweke kubanga bo mu beebuuza za bajaasi oba za misambwa baabano basazeewo okwekukuma. Ebintu bikyatamye abajjayo mutwe essaawa bwetyo abajjayo omutwe bannamawulire okwepanka essaawa bwe zityo ojjayo omutwe. Laba omwana ono gy'alaga, laba omwana gy'alaga. Laba omwana bannamawulire bagezaako okusaka amawulire muganda wange gakutuusaako gye babagajje babeera bagajje mu mannyo gango. Oli ku kazannyo kano akamanyiddwa nga omuzimu gw'Embale. Omusajja yatambuza ebigere okuva Embale yenza akali mu mitambo. Tuzzeeko wano ku mpuku y'Ekawuuka. Jjukira nti empuku eno ey'Ekawuuka we wasinziira Ssenkulu yennyini. Kakati omwana ono alabika alimu engeri ez'enjawulo. Kaakati Ssenkulu ono ye Ssenkulu. Wulira. Oli mu kifo Ssenkulu w'Akawuuka kwatuula okuwuliriza ensonga z'abazzukulu be. Yegoleka atakimanyi te eno y'embuga. Kwa Ssenkulu yennyini. Kuno kwe kwogera kwa Ssenkulu yennyini. Ono ye Ssenkulu yennyini. Ono ye Ssenkulu gwe tuyita gwe nnyini omusamwa ogukulira wano mu nsozi. Era ku ssaawa ya kaakano ono amusomera olukalala olw'ebintu by'ateekeddwa okukola. Anti omwewulirirako enteekateeka sinzigu. Enteekateeka sinzigu ey'okuzinda ebyalo, ey'okuzinda obwakabaka obulala obutali obwebugisu. Ono omwana bali okumuwalalira era essaawa yonna twandirabawo ekyenjawulo wano anti owulira Ssenkulu bw'ayogera. Omuzimu gw'Embale guguno gutandise okubeera nga gutotola akawanvu n'akaga ebikukwatako. Abazzukulu bange abawangaalukira mu nsi ey'ebuvanjuba bangi baamira mu linnya ly'emirimu gye batadda. Ekibuga kyange bakireka mu matongo ne bakulaakulanya ebibuga. Omuzimu gw'Embale si musanyufu olw'ensonga nti nno waliwo abaana abava wali eri Embale ne basalawo okugenda ne batabaala Obuganda ne babeera e Buganda ate ne beefula Abaganda ne balekayo ennono zaabwe ez'ebugisu. Kaakati omuzimu gw'Embale gusazeewo okutuma abantu bagende babanunuleyo sinakindi babasembesende babasuule ne beeyonoonesa n'abawala ab'enja kwanjula anti guguno omuzimu gw'Embale gutandise okusuubira nti gugenda okuwerekerezaako abantu bano abadde okuva Embale gugenda kubasindikira abawala bannalulungi babaagale oluvannyuma bazaalemu abaana ab'ebigere eby'ente. Ndowooza weewuliriddeko mukwano gwange omuzimu gw'Embale guguno gwewera. Kati omwana ono gwe gulonze. Ako ke katundu kaffe namba 2 ak'omuzimu ogw'Embale gutabaala Obuganda
nga abadde akabatuusaako yenze omusaacha eyatambuse ebikere okuva wali eri ebbale n'enziyankasibirwa wano e Buganda nga najja ngoberera oluma lw'eggaali y'omukka yenze abadde bitambo aga sinema kano akamanyiddwa nga omuzimu gw'embaale. Kano kabadde katundu kakubiri nate mutulindire mu katundu akokusatu. Abasajja abaana ab'embaale ku luno kugambye bazigawanye batuleetedde kasiriizi kano akasingirayo ddala okubeera ak'omulembe. Musiibe bulungi era mugira mutwekuumirako twegweko mu katundu akokusatu ak'omuzimu gw'embaale gutawaala Obuganda.